Jatango moya tuse Ye wabera wenjaulo Tatango moya tuse Ye wabera wenjaulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Oburuganda mukama yebazibwe. Nsanso balaba ku mumbeja wa Yesu. Lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi enzo mumbeja wa Yesu NKSM. Mwasibye mutya era mwasibye mutya kansuubire nti naffe tuli bulungi weewaawo nange ekitiibwa n'ettendo nkiddiza mukama nti anonze nzije njogereko eri abatukuvu be si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'ekisangulumiza mukama omupya yakatwegattako nsaba n'obuwombeefu DRS like olabe ebibaka bw'osanzeeko likinga commentinga subscribinga kona ku notification bell osobole okumanya buli wenteekayo video ng'oyimirira wamu nange mu linnya lya Yesu Kristo. N'ekirala kye nsaba ffenna abadde abasubscribe bange abadde buli lunaku ne munsupportinga nsaba tusharingireko abalala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbaaniriza nate ku worshiping yaffe Sunday njagala mukama taata atukolemu service mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuddeyo bujja ku lw'okwagala kwe n'ekisa kye mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. So tukowoola omwoyo wa mukama dadi wange tukowoola omulungi jangu otwala obufuzi muffe tetusobola kusinza naye tata jangu tusinze naawe bamalayika nga basinza katusinze naawe abakadde 24 nga basinza katusinze naawe n'emisanvu nga gisinza leka tusinze naawe n'ebimera nga bisinza munkwana Yesu katulabe okwagala kwo n'omwanyigo nga bikka leka tuzibwe bujja mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale omwoyo omutukuvu webale kabaka w'abakaba mwoyo wa mukama taata kulembera.
Hallelujah, mbakisa ennyo mu kusinza kwaffe nga likumwegattako mwenna abanneegaseeko era nsaba Mukama abankolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omupya teweerabira mukwano saba n'obwombeefu olaba obubaka buno likinga commentinga subscribinga osharingirako n'oyo nammwe abaabuli nnaku mbeeraba n'obwombeefu mubale kunneegattako mubale kunjagala nze sinze era ekitiibwa kyekiba kigulumizibwa so nsigadde nze omumbejja wa Yesu enikese kulobuweereza omumbejja wa Yesu lift up your faith altar mbaagala nnyo naye Mukama yasinga okubaagala mbaagaliza olunaku olulungi olw'essanyu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu shalom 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 lawe ebiwonvu kankuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge
katukuleko ofuge mu